muri ku Ugandan lifestyle amanyanze sigaba muri shide mwe bare kuri abakosa no kugoberera eh buri wembera mu gifananye muri njaka yakana bangamba kafana wakasala muno katimbane mudire ka eh njaka labara ganti mutufu sake namulira nako president yobana ye cha manyi nyera ni mtu ungagwira no mtu ayagala Enesa sanya ko yange yechuka mu. Mzeto jitunulira milioni 2 ziteka mu. Just mobili. Okumana myaka 2. Ah, te myaka 2 yoro tuli mu kitundu tundu cha myaka mwezi mukaka. Budgeti. Okay. Katika kati abantu bagala manya. WhatsApp number erichi ne direct number erichi. Kubiriza nya baba ino buzibwe bwe. Okay. Okulala nti bayita bawe namba ya feba next of kin batukubire bya WhatsApp bya jamu nyo buzibu nayo waliwo abantu kubide tukwatagana mama okay. Gamba next of kin wo muzadde wo yoye nakuvunanyize bwako atukubire ku 0757986069 atubulire kizibu cho tujja kwatagana naye tukuyambe ekyo kubiri oyoye nayagala okugenda ebweru kole minimu ejenja ulo limuvubuko limuwala nawe tukubire direct wo ba mu Uganda oyoye ka atwagala ku WhatsApp ngata ina busobozi bwakubo bali bweru Yita ku +25785183050. Okay. Oja kubo tufuna butere. Katika kati, complaints zizize nyo. Era president njaga wengine mwene songa. Omwana amazo kole miyake ebiri. Amazo kole miyake esatu. Ateka kudda. Lwaki bosi we. Amwambola mbo mukebero bata bye kintu kyonna. Tubira bye nyo. Baba ambula sebo nakabiko mbola ne bakaba jamu. Akabiko mwaru kaba kama. Hey, anti kukateke ndoti ya. Hey. Yena somera jewa somera sebo. Baba ambula. Omuwarabu wakua ambulira muna Uganda. Namu vikulabu li wama. Okulaba ntagena na chintu chona. Baba chanti babi. Baba tiyako chino. Aba wala banu. Babu lankanyo busente. Obubera makanzu. Hey. Ebisere bisingo muwarabu asobola okulaba nti abuliddwa akasente. Obaka chi. Na sarao asirike amulinde lwali genda kubira tosobola genda nazo ate choku bitosobola kuziweereza kubange wakato vao kati na amulinda au wenyeni kubanga bawala bachizula bawala bubachizula anti abawala bano sente bazikuweka mburega asala akalega na asonse keno baba ambuza na akakola bwati era kwewe nali mu nyumba yo muwarabu ngoli namu omuze gwengalo olunaku lwoli malako contract boss wajja kukirizo sibule bulungi otukoru na esawe zigende ziri nyenyonyi agambe yimirirawo weyambure wenangapo wazalibwa akebere chimu ku chimu osigala mukalega akwataka lega akakebere na kalega babu bajja akosimu sango muri mukazi na mukaza kola search hey. Akwataka lega na akakebere no bate wakasala kusonseka musende nika na ajikebera muno mumanyo kuzisala sende mumanyo kuzepadinga ebyo byo nabyo no muwarabu abikebera olemegena na sente ye wadde abamu kibaluma baba tebazibye natira ne babakebera abamu kibalima nga tebazibye ne manya waliwo muwarabu lwacha chikole chintu echo waliwe ya mubana muyigiriza sente meko mtu zanzo kuweka makalega ani kubulira abalala babikola ne baziba ne bagenda nazo ochitegera abamu te babakebera sigandi mona babakebera okay. Ne namba nga bosi wo are suspicious ndo mubiye babikola nyo ekyo kubiri abawala bunawo bakakola ngaka kodyo bisera biji bwe mugenda nga temukiriziganyiza obanga mubadde mwembere yo tojagena njagena njakulaga ko sijakulaga ebisera biji babatega gold gold ii najja unakuteka kone kamera mbwa keke bezesa ala geti obadde omubiye nekeresiye ochitegera muri mune banyina fa bachikola mu butamanya ngaloza Banja wa mubie. Aba nebatuka na iwano ne Uganda. Hii nekeresi ya mama ya jiegomba. Nenga wa wadda. Ayagala agende na yo. Wa wadda. Hii. Bawala bubaine bintu ubiji oligi. Hii baganda wafemuli mwa baine ngaro. Tulemega. Tulemepoge la virunji bierida. Wa mte batu ukiride. Habana bali mkutia. Baga wa mantio sanga baiza nubai sawo. Uli na wanga murongo. Na muroga. Baba baba kebele bukebe zinambe isinga. Nebu wabato inacho bie. Guma bakebele katono nyo. Uwele nebu wangi. Hati katila bayo. Guma bakebele. Wabato inacho bie. Kumange bisera binji. Banja babo busente obo. Maize mbakubiliza nyo. Nika toko ime wana busente butono nyo. Okay.
Toke mewana kwega tana baboro kubaa kuochayo. Obo sente kwa kuwa toja kubufuru mianjo. Kule kango limo gezi. Kubanti mai mulimu waba gezi. Batimu magezi. Sente kwa bazi kuwa mugamba azisindika. Kuweka papulanti ya zisindisi. Mugamba tewe na matika. Hani kubuli li katika nkubuli li bando tuwa giri na bantu bakuru. Mulimu era babira baba bando waga adika. Yanja shia gambia chisega tana muwarabu. Nechimpila no mokule waga jangu. Jangu norwe kuro. Tuongero kurumia kayanja. Baba kurumia. Kurumia na inga mulambu wacho wichita dematiga. Ne uwelo li muntu mukuru tuchima inti osala uvyo singo kutegera. Ochitegera. So mumbela yona bino biegendeleze. Sente nga bazikuwa mumbela yona. Oba bazikuwa nga bidabu obo zijawa. Gwengabu olo obo zantite bachimanyi. Sente zo tozitere. Omusajja bwe mba mwatu kakunzikiriziganya ne kuntegere kana kubaje ebiri era bisoboka centers sindike Uganda we mba kula contracting akukutana mu Arabu mwana gwe bintu bino bonabye tegeza toke nya abantu hinga kukutana ye olubuto ngalwe walata mrembuto bazijja mu abana babagulira ne after pill after sex pill obitegera byo byo nabi manyi kati omuwarabu urusi ekigendererwa ky'okutega omuntu oyo sente n'ebintu ebirala tabaamu kyakwagala musibisi oba mukomya baba baagala bakomya bisere bisinga nabo abawalabu nabo bayinamu empisa eminga nawe bona awulira obusungu ku muntu oluusi okozeemu effujjawo ng'ovaayo okubya omwana we nenayagala agumanyise busungu bisera bingi babateze gold ne babifuula babakutte naye Obe misere bitufu banyi nafe bakutene gold nga bamuba ebibintu byanjawulo nebyo nabisoboka. Omuwarabu asobola okutega kanekeresi natakukiriza nagenda mu koti oba mu police. Bobe nyinyi ne batulawo ne befula abagukusalide nti damu okole emyaka ebiri ngokolera bwerero mwana jali e Jordan. Family yali wano nenga boba gamba twamukwatane gold sente nga nyinyi ne batamusiba. Nene bamugamba demu akolomba. Kalamu twala gold wa. Ngechi bonerezo omwaka mulamba nga tebamusasula. Omwana ya gamba chi. Omwana agamba gold te yamukwatako. Ngero omuntu yena bwata sobola kukiriza. Kabaka kodio. So wegendereze nyo mukaseera ngo sibula. Tokiriza na muntu yena yingira mu kisenge kyo. Bali nzo kugatira mu ebintu mu nsawo yo. Ebintu bwobo sibula nga tonabiretera mama kubikebera. Soka wekenye. Engato zino kebera basuddemu ekitali kicho ebitali bibyo bye distancing nabyo mu parking emigugu ne jibera otosumula tosumulula mukozi munno ye nyine agenda kutegaka nekere singo vayo mu nsawezo mu ngatezo obasa lo lugoyeru akayingize muri afachi afa kusiranya mukasera ngo maliriza contract yo wonalete ebintu byo obyanjula ondi nsibula benyine babyekebezese nenga benyine bebatade ebintu ebyo munda kati akola atya Gwe bwoba onatera okugenda wiki esembayo ne tiketi yo girina. Ensawo zobera kini nnyo tozijja mu kisenge nga gwe mwennyini tosose zikolako search. Kebera engoye ezo bulungi. Tebalina we basaze kusonseka sonseka buntu bwabwe. Engatto ezo basonsekayo nnyo sente ne necklace ebintu byabwe. Basobole okubijjayo wali eri babikunkumule biveyo nti obadde obikwese. So bera kini nnyo gwe abasooka okwekebera. Nkugambye bw'oba onaatera okudde waka ekisenge kyo tobakkiriza na kukiyingira muli ayinza okuleeta akaweta n'akateekamu bagamenti obadde okabbye basinziira awo bakwesalisiza omusango kola omwaka mulamba bwereere beera kini nnyo beera mugezi nnyo tokkiriza muntu kwata ku bintu bye kubyesembereza kubajja kuteeramu ekintu ekitali kituufu abantu abatera okukola ekyo ekintu kibeerawo nga ye ne babo bamama babate tebakwatagana oba ne mwamukwatagana basobola kikola eba ne mwamukwatagana basobola kikola basobola okubekwesiza nti oba dobba ngate mukwatagana ngoba dobba nti oba dobba bafunemu ki bafunemu basobola okuya nti oba dobba kati kino tukusonyiye naye kola yo mwako mulala mulamba bibeerawo bino Ekyokubiri tokemebwa kulowooza nti akaleegako akakuli ku mubiri kagenda kukusesendeza oba dobba mu nnyumba y'omuwarabu kazifulumi
Mumanyo kuze padi nganze mbimanyi. Mumanyo kuzi sivechi kondoro. No kusale mpale nesikati za mwene muzi ingiza munu. Obu wa mkonje mwena mwole buba mumanyi. Era bagenda kuambula wali wenyini. Kusawe yo genda. Bale mena kuwa gapu yo nakuda mchisengi. Nekatibabu. Baku wata karega bakasale babijemu. Baku wata mpale basale wano wenyini babijemu. Baku wata kwa musikati guo. Basale mchi watu bajemu sendezo badoku wenyamu. Nekati baya ulabatia. Omuntu kwa bitezo obutezi, noyo alikuwa alaye. Ani chengu gama ndikaba kawedemu. Omwana we waka soboro kukoreche chintu. Na kusawe semba yungo baki nzene nsawo yobu bwefu. Na jana haka sura munda na haka kweka munga tu. Oba yeye njini okusalo rugo yeruo na haka tekeri munda. Na atuka wali na yefula nyunga alumirizanti kubade mubi. Yerebe nitu vietabi java. Okay. Na abikunkumula nebigua. Nenga yenyini njini ya chikoze. Nga tobi manjina ko, noga kaba nenga tedina inza kukiriza. Babuli de. Omukazi we waka yenyini yoyo, mukabosi wazo bolo kuchikola, oba mukozi muno. Tewesiga muntu ye na wadechintu chokusawe semba yo. Okay. Ensawo yo jisumuru renga tonajiba kuwalida. Kusawe semba yo kusimbula. Jisumuru rengo chali na private room yo. Ojikebele temuli chitali chicho. Engoye zo zete gereze burunjo. Zekebeje. Tewali webanyeze chitali chicho. Kamera munjute zikola. Ate zikola mubisenge. Nebo ziba zikola. Zeba zivu na anyezibu wako. Olia jana chitegamu na adiritinga kakiripo. Na agenda yo kukamera. Waluwa ya mukoza inakisesi kukamera ya baba. So, ebintu bino tewesiga muntu ye. Nankugambie mukozi muno. Omwana we waka obaye no muntu we waka okay. Asobola kukusiranya kusawe semba yo mubere nyo kin na dala mukasera ngo genda kusibula kale ndoze nsongezo muzulide mukanye mpisa na bwegendereza yagambo bivudde president.